ngebula sawa busawa empaka za squash ezili kudala lyensi yonna eza open squash tournament ezitegekebwa wano mu ggwanga buli mwaka okubeerawo. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo guno ki Uganda Squash Rackets Association kikakasizza ng'enteekateeka zonna bwe ziwedde empaka zino okutandika olunaku olw'enkya. Empaka zino ezigenda okuzannyibwa mu disitulikiti y'e Tororo zaakukomekkerezebwa ku Mmande ya ssabbiiti ejjanga 22 era Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yasuubira okubeera omugenyi omukulu mu mpaka zino. Ssaabasajja Kabaka ng'omuzannyi wa squash twamuwandiikira ne tumutegeeza ne tumuyita naye okulabika kw'okwe kujja kuba kusiima okuva eri yesebo. Tusuubira nti ku lunaku olwa ssekukkulu olwa Easter kwennyini tusuubira okusala keeki ku ntikko y'ebikujjuko ebijaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ffe ng'abazannyi ba squash. Omu ku bategesa ab'empaka zino Issa Bbaale agamba nti abazannyi abasoba mu nkaaga okuva wano mu ggwanga n'ebweru w'eggwanga be bagenda okuzeetabamu. Nteekateeka eno tuluubirira ebintu ebiwerako. Ekisooka okutumbula ku mbeera z'abantu nga bw'omanyi omuzannyo gwa squash muzannyo gwa fitness. Ekyokubiri okufuna ku bitone eby'enjawulo kati ng'okugeza twayita abantu abazannyi nga bimbala byabwe kuva ebweru bonna bazze okutulaga okwolesa ku mutindo n'okwongera ku mutindo gwaffe abazannyi abawana abaliwo. Guno gwe gugenda okubeera omulundi ogusooka Uganda okutegekera empaka za squash open tournament ebweru w'ekibuga Kampala. Baker Resabla, BBS Telefina, Gambuze.